Muzeyi Kijana Emmanuel Lusoke Basaliza Apuli ow'emyaka 9 mu ogumu alaze bannabyamizannyo nti obukadde si buteesobola bwe yeetabye mu mpaka za Seniors Golf Tournament n'azimalako. Empaka zino ezibadde ku Kittante Golf Course wano mu Kampala zeetabiddwamu bakadde banna abalala okutandikira ku myaka 5 mu 5. Wadde nga ku mulundi guno tasobodde kuziwangula, Basaliza agamba nti empaka zino zimunyumidde bya nsusso. Era nkubyemu ne badde ku second hole, nkubyemu badde and up mu kifo ky'okukuba mu nnya nkubyemu 3. Tolabaawo na nkyali mu mpolampola nyingizaako. Amagye tuvadde yawangudde bannaabasusse emyaka 7 ate Dan Kirejo n'akwata ekyokubiri. Wabula wadde nga ababiri bano bamuwangudde, Basaliza tekimulobedde kunokolayo naye baakubye n'abaleka mu kkubiro. Nazanye na Dokita Okulu, musajja naye muvubuka bwati, naye ali medium senior, bwetukubye na nkubyemu na ofisa wa Northern North Korea, ofisa wa ambasada, naye mukubyemu naye, ate n'omulala muvubuka simumanyi bulungi abadde mujja. Ku myaka 9 mugumu ono agamba nti akyayagala okwetaba mu mpaka ez'amaanyi ate akoleyo emikwano emipya. Era agamba nti ayagala okutuukako mu kifo ekimanyiddwa nga St Andrews e Bungereza, muzannyo gwa goofu gye gugambibwa okuba nti gye gwatandikira. Nkufuna tiketi oba singa nfuna b'emikwano oba singa nkola ku saving nyagala ntuukeyo. Okulaba mu kifo engeri koosi bwe zifaanana, abantu bafaanana batya oba batandika batya mu biseera eby'edda, bayinza kuba babikuumako. Nyiza mu ngezo nga bwe batandika nange ndabe nnaffe nga wetwatandikira. Sam Mpoza, NTV.